The Buzz UG tuchali okulaba ntukutusako esonga ezenjawulo mu entertainment, current events ne sports amanya MC Morio UG. Wabula ekiriwo kati, waliwo ekibwatuse mu kibuga ky'Embalala. Waliwo ekibwatuse era abantu babiri bafiriddewo ku sport. Oluvannyuma lw'okubwatuka kuno okutuuka mu kibuga ky'Embalala, abantu babiri bafiriddewo era n'abalala bangi bavuddewo n'ebisago by'amaanyi. Nibadusibwa ku Mbalala Hospital oba Mbalala Referral Hospital basobola kubanga bafuna obujanjabi. Era esawa zino obunkenge bukyali bw'amaanyi mu kibuga ky'Embalala. Nga bwe kimanyi nti esawa zino eggwanga tukyali ku bunkenge bw'amaanyi, bbomu zize zibwatukira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era abantu bangi bakafiriddemu, abamu ne bavaawo n'ebisago by'amaanyi. Tukyali ku bunkenke bw'amaanyi, bbomu zakabwatukira wano mu kibuga Kampala era abantu baafa. Yesonga lwaki abantu bakyali ku bunkenge? Tuyingidde festive season, obunkenke bw'amaanyi, wadde ebitongole bya security nabo bakola ekisoboka okulaba nti balwanyisa ebikolwa eby'ekitujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Naye naffe abantu ba bulijjo tulina okumanya nti tukolera wamu n'ebitongole bya security, tusobole okulaba nti tulwanyisa ebikolwa bino eby'ekitujju ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era operations zigenda mu maaso, naye naffe abantu ba bulijjo tubeere vigilant, tumanye nti tukolera wamu n'ebitongole bya security. Bobo ine kintu ky'otategedde, bobo ine omuntu gw'olabye atategerekeka, tegezaako ababuyinza, ababuyinza basobole kubanga bajja mu bwangu balabe ekigenda mu maaso. Era kigambibwa nti kino ekitulise mu kibuga ky'Embalala kitulise ku kifo we bateeka scrap. Nga bwe kimanyi nti abantu abakunganya scrap bagenda mu bifo eby'enjawulo ne bakunganya scrap. Naye ndowooza bano badde tebakimanyi nti eno erabika bbomu. Naye etulise abantu bafudde. Naye nga ebitongole bya security tebanaba kuvaayo kwogera ku nsonga eno oba ebadde bbomu oba kibadde kintu kirala. Naye The Buzz UG naffe tukyali okulaba ntukutuusaako updates zonna. Gwe ky'olina okola subscribe nga onyigene kukadeka notification osobole okubanga ofuna buli kimu nga bwe kiri. Era esaawa zino wenjogerera, President Museveni atandise operations z'okulaba nti basanyawo abayekera ba ADF wali mu ggwanga erya Congo abagenda mu maaso n'okutulisa bbomu mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Operation bazitandiseeko basobola okubanga bakolera wamu n'eggwanga erya Congo. President wa Congo Felix Tshisekedi yakiriza buli kimu kisobola okubanga kigenda mu maaso. Era tusuubira nti buli kimu kigenda kuba kitereera, naye bannayuganda babadde ku paniki y'amaanyi. Tuyingidde festive season naye buli omu alimu okutya ne business tezikyatambula nga bulijjo. The Buzz UG tovaako with the number one edutainment channel.